Mama Muuse sisobola muvuma. Mama Muuse ye muntu naye yagamba nti ba bloggers baagala kamera, naye Mama Museveni n'awateetaaga interview omulaba mu kamera, kitegeeza yasinga okwagala kamera. Njagala mbabulire amazima, njagala nkibawulire. Mama Museveni yasinga okwagala kamera, full figure bwenjogerako. Kati Mama Muuse, waliwo ebintu nga byakusukkako. Mama Muuse, naawe okyalinga nze, bakuzaalamu buzaazi. Mama Muuse, Mama Muuse gwenjogera naye, check microphone, check microphone, check microphone, check microphone, check microphone. Mama Muuse, njogera ku full figure, bakuzaalamu buzaazi. Ate nze full figure nagamba, olunaku olivayo ne bwekuba kuvuma kigambo, nja kukuba amatama, nja kukuyiga, nze nja kukuswanyuula. Gwe nakwewerera dda okuvya ddala ng'ovuma Bobi, nkuyigga olunaku lwe nakukwata mu ngalo zange ebbiri bwe njagala nkusabule. Full figure, ekyo kyo era beera nga labayika, ekyo kyo kankikubuulira. Wavumanga Bobi Wine, mukazi gwe, nenkuyigga wannema okufuna paka lwe baasa. Naye kennakukwata mu ngalo, siina ba bodyguard bennyina, siina bantu benneetaaga kunnyamba, sirina bantu. Njagala nkukwate n'engalo zange, nja kukuswanyula emboko ku mabina ag'amakulu. Toyinza kera kumakya n'oyogerera emikolo gya muno, simanya gundi maye mama, mama gundi gwe ali bwetunuddeko gwe full figure, olaba bw'ofaanana. Check gwenze nakwewera, bala bonna wano balala bakutya, naye nze kyennakukwata mu nja kukusaabula emboko. Bino bwe mugamba nti simanya abakulu mbu tebagambwako, nja kukukuba okuyigiriza empisa. Wayogera weyogeza, simaba abaana baagala kamera, bagala bwe buli kamera yonna ejja ogituulamu. Golooza lwaki ffe twazivaamu? Olowooza lwaki twazivaamu kamera? Lwa nsonga tezina kyezikwongerako, n'olumu zikuleetera bukyayi mu bantu, okitegeera? Newankubadde tewaliwo gweoyagala akwagale, naye n'omulambo ogutaliiko ayagalwa, nga buli omu agamba nti gundi kafe, gundi gafe, era tegulina makulu. Full, nze ndi Mama Bobi Wine ayogera. Olwawulira nti nafuna olubuto, nti omwana owange ngenda muyita Bobi Wine, ko gwe nawe koviisuula oveeyo ovumanga. Naye nze nze sinza nakuddamu, nja kukukuba. Oyina obuzibu bumu, butategeera. Ate bantu babiri nja kukuba koyiddamu okuva omuntu omulala, nja kumanya nti mu Uganda mu butuufu gwe togambwako, oba okitegeera? Nakutte mu ngalo zange zi, wallahi nja kukulya bunyama ne epas. Abalala bavume buli gwoyagala omukalabule, naye ekinnumya ennyo mu byonna kwagala kumanyiira bantu, oba okitegeera? Eh, omulinamu akamanyiiro akasuse. N'ekirala, bakyala bannange, buli wofuna right pattern, mwesonyiwe essimu z'abasajja bammwe. Nze nyina ekizibu kimu, ndi marriage counselor, njogera ku relationship. Abasajja bamwe bankubira ne ku 9 ez'ekiro. Omusajja asobola okuntextinga nagamba ayagala kwogera nange. Ate n'ekisinga okukwasa ennaku, baawo kasita taŋŋamba nti mufumbo yakuwasa, nzikirizibwa okumutextinga essaawa yonna gy'aba ŋŋambiddemu okumutextinga, kubanga akukweka kitegeeza tolina makulu, oba okitegeera? Omusajja kasita akera ku makya n'atandika okwogera naaba nga takwogera, ekitegeeza takwesige. Naye njagala nkubulira amazima, olunaku lw'okwata essimu y'abalo lwe lunaku lw'ogenda okugwa eddalu, lwa nsonga abasajja bano boolaba balina ekizibu kimu, bakwana buli kiramu ekitambula. Naye gwe, the difference you're making in your life, a difference gy'omakinga mu bulamu bwo, difference gy'olina mu bulamu bwo bwonna, gwatudde mu maka ge. Naye abasajja bakola buli kiramu, bakwana buli kiramu. Njagala nkibabuli, am a marriage counselor and am allowed to pick any call or any text any time. Baawo gyaŋŋambidde ne mugumya. Muli basiru. Olina omusajja mu buliri gwe gwayagala, oli kunonooza simu. Bw'onoosanga nga bbaawo akola nnyoko, tojja kutu banaye. Mbabuulire, because the Uganda of today, batta abantu ne bateeka mu muguwa ne balimba nti gundi yeetuze, okitegeera? Bantu bannaffe ebyo nabyo babikola, bakola ebintu bingi wano mu Uganda. Uganda nkyakalamu. Muve ku masimu g'abasajja bamwe. Ojja kusanga taata wo, maama wo ng'amukola bbaawo, nga bbaawo yeyeebaka naye amute. Ogenda kuzirika, ogenda kwetuga, ogenda kukota. Stop receiving your men's phone. Essimu z'abasajja muzireka. Nze simanyi na lunaku enyinza kera kumakya nenkwata ku simu ya bba wange nga ntandikira wanze anti kaduuka waabwe. Mutuleeta emize, abasajja mubaleesa emize. Abasajja bamwe babaagalako, naye obanga gwali naye nga gwali mu maka ge, you are different, you are different. Let me tell you the truth, you are different. Tolowooza nti buli omu yenna okumuwasa. Nze nabagamba, nze nali ŋŋanyeeko emikolo, ba wange ne mugamba sinnakumanya, we met on media, tukyekwana. Bino byajja mu Uganda nomala weeks 3, nze sikumanya, I don't know you, I want to, but he was willing to come at my home. Naye sinnamumanya. I don't know him, not because njagala kufumbirwa, not because njagala kwagala muntu mulala, no, but I don't know him. I need time. Naye mwe muli ku bwangu, kyova olaba nga babakozesa mumanyuma, mu mutwe, mu nnyindo, buli kituli ne babamaliramu. It's because your speed, speed yammwe esusse. Abantu bali mubaproposingira, babalinamu baana bana, abantu bali mubaproposingira. Twala obudde bwo. Why are you rush? Abakazi muli ku speed ya yiri yiri yiri, temukyawana budde kukyalira nsiko, muli ku bwangu. Okitegeera? Nze omuntu yenna avuma Bobi Wine, ne bwoba toli mu Uganda, wookomerawo nja kukuswanyula kabeere penge, nja kukuyiga. Ebyo mutandika okumanyira, mugenda mumanyira manyira buli muntu. Mulina okubaako we mukoma. Abo abantu tebavumwa. Okitegeera, eh? Ffe embeera gye tulabyeko, ebizibu bye tuyiseemu. Nawulidde muganda wange jjo, muganda wange jjo ng'ali ku ssimu, ng'ali ku gundi kuno bamwogeza, brother wange Edi Mutwe, much respect to you, Edi Mutwe, n'agamba nti abasajja babambula. Bwe bamala okubambula ne bagamba ne boxer gijeemu, ne bamala okubagamba boxer gijeemu, ne babagamba gaziya amagulu okutame. What kind of disrespect is that? That means eggwanga eryaffe biririmu ebintu bingi omuntu ali kwagalibwanga bano bafulufu. Kati fulufikonze nakugambye, nakwewerera nze kuva dda, era vuvuma balabadaba sitayiro abo abo bwe batyo. Naye olunaku lwonoddamu okuvuma President Robert Kyagwe, nja kukuyiga wonna, nja kukukuba embaka bansibe ekyo nakyo kiggwe. Tukooye embeera gye tulimu yakukwatira wamu. Fulufiga tolina mukisa gukuba mbaga nga ekindiko tunagwerayo n'ekisiraani kyo. Leka abaana babanna abalinawo omukisa babawase. Owulya gwe fulufiga kikolimo gwe, tonnabeera na mukisa, chance tonnaba kugifunako. Sigalayo oboneebone, oliko ekisiraani naawe era okimanyi, eh? Olaba bajja akuzira, bajja afaananagana ne gundi eno ne lumondo omulinnyire mu mulyango. Olaba akyakuzize, yakuzira. Dekeraawo banaye, tubuukire buukire ebimu n'ebimu tubireke, eh? Oli ali ku mikolo gye, oli ali mu, nja kubaswanyula nze nabeeweredde, nja kufa na muntu. Olaba tufa batandise kugyayo amakeesi gataliimu muntu oluyi wano, nja kukuba omuntu oluyi wano. Kati fulufigo olina kalungi kikati gweoyagala bakwagale nti kiki? Nti olina kaki? Tolina kyolina okugjako emmotoka gye bakuwa, ate naye essaawa yonna bajja gitwa. Tolina bw'oyimiridde. Lekera okugenda ng'obambira buli muntu. Eh, mbu gwe togambwako, mbwe bagambako ovuma. Nze vaayo onvume, nkunoonya nkuswanyule taafu, era wenkufunira bwe nti ng'onvumi. Ebyo oyogamba mbu olina class, alina class yandibadde tayogera na ku mukolo gwa Rabadaba. Anti musima gwe wakyuka mbu oli w'amaanyi. Bino byotuula n'otuula mu kamera, musima okyadde ku TV, musima otandika okuvuma bano abakukyaziza. Man man, nze nja ojja kuba akajja ma nja kukukuba oluyi ovume ng'embizzi. Nze nkubuulira, mulekera okugenda nga mumanyiira manyiira abantu. Omwo bwe mutayagalira kuva musimanya mu muzi inti kiki, eh? Omusajja ali mu mirembe gye, mwasooka kwogera mbu yawasa, musimanya mbu kitegeeza kyatazaalako. Waliwo asinga abaana ab'obuwala okubeera n'ebituli ebinene. Mwe temulina na kyemukyagamba abasajja. Alisiko ffe baba bakuwubawuba dda n'otegeera, kyova olaba nga ekuzimba. Era omukazi yenna yegadanga n'omusajja omu osanga emuzimbi eti, naye oweebaka n'ow'ennyimpi, ow'empanvu, ow'entono, owaki, eh? Naawe oli mu kamera oyogera, yenna figure yakudonkaana. Wabula full figure ate naawe ojooga nnyo. Oli awo yenna figure yakudonkaana, yenna oli awo yenna okaddiye embugobugo. Ate gwe weetaaga kusiba ebyogamba nti oli mu myaka 40. Omanyi oba kusiba emyaka gyo givaayo kubanga teri makeup, olya olya bubi, okola ki? Weetaaga naawe kusibako n'ebikazi wano ebyewaana, muze ndi muto, ndi muto. Mwetaaga kusiba obeerekeyo mu kkomera, bagende okugyawe notunula engaaga olaba amanyuma g'abakazi. Mulekerewo okumanyiira abantu. Omwana gw'omanyiira mwana muto. The Rabadaba is still young, mwana muto. Noonya bakulu banno, gwe tosobola kubeerako na bakulu banno. That's why I've been telling you, that's why I've been telling you, mwebalire. Manyi nti bakuzaala mu kiwuunya. Omusajja agenze nakutulangira otulabisa mbwa gwe. Ye agamba yasomera Kamala Parents. Guma neyo gye wasomera mu kiwuunya. Ffe twasomera mu kiwuunya, we are proud. Naye gwaleetedde omusajja okugyayo obubi bw'omu kiwuunya, eh? Ate we are proud of being in kiwuunya, we are proud of, kubanga ffenna twesasulira we tusula, tweriisa, oba okitegeera. Naye omusajja era gwe wamuleetedde okuvamu ebigambo bwe bityo. Omanyi lwaki? Butategeera. Kikazi temuuse, mama muuse, mama muuse, mama muuse, mama muuse, gwe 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 gwe. Sijja nakulinda Sauda Madaada gwe kukwata, nja kukukuba nze, nja kukuba eŋŋuumi gwe, nja kukuba gwe. Ebbanga lyenkwaweredde limala, ebbanga lyenkwaweredde teweta. In fact obadde togwana na attention yange kubanga nkunoonya. Lekeraawo, eh? Tuli wano tunoonya kutya bwe tugenda ffe babagobye mu kikuubo, ebintu byabwe babyonoonye, tunoonya kutereeza mbeera. Nja kukunyiga eŋŋuumi nze nkubuulira gwe. Mubamanyira kukola buduuka simanye wa esalaama buduuka. Munaye ffe tuli bakozi bwa buduuka rabadaba. Ffe tukimanyi nti oli mugagga era nga bwe watunyonyodde gye wakulira, naye at the same time ojja kufa, ojja kufa omunyonyo owaleke. Naye okuwogera nga odegradinga abanaku si kirungi. Naawe kankuwabulemu, si kirungi, but wakyogedde lwa kunyiiga kwoli. Ati kati bw'oyogera ku lunaku ffenna oba otutwaliddemu. Full Figure, bino byonna gwe kabizaala, gwe teweewummuzaako. Yenna ogudde embugo bugo, olebera bulebezi, eh? Olebera bulebezi, tewalina ayinza kusemberera nnyolo yo. Lekeraawo, stop that habit. Jajja Full Figure, Jajja Full Figure, you're not a mulaalo. Tokumanya nangwa n'olunyankole nangwa n'ekigambo neki nekimwe. Speed yawe tandika ogishare mpora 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 mpora. Abanyankole ntwemanya, turi abanyankole. Wacenga speed yawe ni nyingi, haza nibaza kugenda nibakutema mpora mpora. Speed yawe otandike n'okushaba, otandike n'okushaba igana ahari igana. Hati noteekateeka ngu noruga omu rubu rw'abasiita. Nyowe ndi omusiitakazi, amukoodi nashimanya Helen, ndi omusiita. Haza tinguma Full Figure wo ori omu basiita mukazi. So yekwate mpora mpora, yerundane, orekyeraho okumanyira abantu. Abantu abo oriyo nobamanyi bara baganda barenda baganda ya baseguya be bagenda okubeerawo ku lulwo mu myezi, mu mwaka ogwo okuva kati. Baseguya bano baganda banno be balina okubeera ku side yo. So take it slow, baby, take it slow, slow down. Waliwo humps, humps ahead, a corner ahead. Slow down, baby, slow down. Jaja, Jaja Full Figure, slow down, slow, slow it, play it cool. Jaja Full Figure, play it cool. Jaja Full Figure, I'm telling you to play it cool. Iwe tori muvandimwe. Ariko n'orunyarwanda toraruyizi, toraruzi. So kakkana, tereera, beera mukkakkamu, kubanga essaawa yonna mu mwaka byonna bigenda kuba bikyuse. Tereera, sigala mu lane yo, todduka nnyo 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 embiro. Bakuyisa dduka, kati otandise okuyitawo. Lengera mukwano, tokkiriza mulambo gwo gusekerera. Bagamba emirambo tegiswala, naye mukwano wewabulawo akaaba, waliwo obuswavu obubaawo. Ojja kulaba nga n'omwana wo takaabye. Kati kakkana, tandika slow down. Jajja, Jajja Full Figure, slow down.